Endobeso. Kugenda mu mukago tifama. Ekintu ky'omuziki. Endobeso. Itabuli ky'omuziki ekisinga ebisimu nakakyo wagitadde wa. Eriwa? Bannange. Wagiteeka wala nnyo bw'otyo. Eringa eyo. Hello Sebo. Hello. Hello nkulira. Nze bampita mukunja wa Beat Fame ekitabuli ky'omuziki mu program sisimuka eno y'Endobeso. Mukulu ngansa nsokuliza. Kale Sebo. Sebo. Takati. Mukulu nadde nina ensonga yange nabadde. Nsonga ki? Takati nina mukyala wange bamuyita Zahara. Zahara mukyala wange ndudde naye. Naye ayina ebibiina, aŋŋamba ayina ebibiina. Ebibiina bitya? Ebibiina bitya? Ayina ebibiina bino ebyokwekulaakulanya eby'abakyala. Namulekanga kubanga ffenna twagala tukulaakulanya kuba omukazi asobola okunkulaakulanya nange omukulaakulanya. Gye byagenda nga beeyongera abantu nga baŋŋamba omukyala wange ate abantu babeera nabo bafuuyi ba mmindi. Abantu babeera nabo batya? Mu bibiina kale kanitwale nti mu kibiina gy'abalaze mubeeramu abakazi mulimu abasajja naye baŋŋamba mbu bafuuyi ba mmindi. Abakazi? Bibiina byabwe by'abakazi. Ebibiina by'abakazi naye kakati we nagenda ate okukinoonyerezaako n'abantu okubaako bye baŋŋamba nga baŋŋamba nti nno abakyala babeeramu bafuuyi ba mmindi. Kakati gwe obadde oyagala ki? Kyensinga okwagala kumundobeseza mmanye eddala kiki ekituufu ekiri mu bibiina ebyo gy'abalaze. Gy'abalaze byagamba nti bagenze kwekulaakulanya? Njagala mmanyi kituufu abakyala abo bafuuyi ba mmindi baki? Gwe lwaki tomubuuza? Tubadde tukolagana bulungi naye ndaba nga abo besobola kumubuuza nga biyinza ate era nalina okubikugamba omumbuulize sinayagala kuseparatinga naye kuba saagala kuleetawo mbeera eyinza kutuleetera buzibu nze naye naye nga njagala kumanya ddala bafuuyi ba mmindi kiki? Beesewo. Kati gw'onaayogerako naye? Olaba kyetaagisa? Gw'ombuulira. Mbadde saagala kwogerako naye. Yaani? Zahara. Kale beerako ku simu tovaako. Kale mukulu. Hello. Oli otya? Gendi. Oli bulungi? Iye. Mami taliiwo? Hello? Wali. Mpa mami.
Hello. Zahara. Wani sewo. Oli otya? Jeni sewo. Gwe Zahara. Gawalese wano taabawo. Taaba. Tani na mbuzi bya taaba. Taaba. Ati kakati tuli wano twebuuza. Atwani obe yamulese wano kubanga tuyinza omusuula ng'akyamwagala. Ayinza okuba Mama Peter yamuleseewo. Mama Peter? Enzonga yabadde afiseewo namwadde Mama Peter. We yafiseewo wamwadde Mama Peter? Namwadde Mama Peter. Njogera naani ono? Anti kakati nze sibitegeera nange mbadde nti nzize buzzi wano nga nzize kutuula wanene musanga ne bangamba alabika Wazaara. Naye ono si mukunja. Hello? Ono si mukunja, mwami mukunja. Si yenze. Naye gwe nno mukunja simika ebinnyo nja kufuuyira emmindi gwe tugobaawo ku mulimu bwe wagobe ne ku rediyo. Wangi? Gwe nno simika ebinnyo gwe mukunja. Zahara? Gwe nno ddaawo nja kufuuyira emmindi bagobe ne ku rediyo. Kaka Kubite FM ekitabo ky'omuziki ekisinga emmindi yeefuze endobeso y'olunaku olwaleero. Omukyala bagenda byakwekulaakulanya naye ate tuuliddemu bya mmindi. Awo. Amanya nze Haji Kasubira Fidi Ngambira Kabuwa. Nsajja yatwalabye. Ate munnenge bizinesi zaali ziba muganda ate endala nnyo ez'okwekulaakulanya kati mu mmindi bayekulaakulanya. Mmindi erina engeri gyewanulamu. Ewanulaki? Ewanula emikisa. Tekiriyo ate okujjako okuddugala emimwa hagati wuuno nze tibagende Haji Kasule. Mukuwa. Wangi? Okwana tuweereza. Hajati mbuwame emmindi tewanula? Ewanula biki kati linda badde n'omusajja gy'ala nga talina. Olwaleero kankuwulire. Omuko ogwo gwefuuwa n'amawugwe gennyini galwala. Ng'ovudde ku mawugwe oba ozuukusa biki? Abo boola babazuukusa baafa. Abaafa balina ebizibu byabwe, buli omu yafa alina ebizibu bye. Kati gwe ebizibu by'oleeta maago bizibu ki? Abaana abawala baddeyo mu mpisa, omusajja bw'omugondera omufunako buli kimu. Naye emmindi ekwonoonera bwonoonezi bw'otudde n'osigala nga n'omusajja anobye. Sigadde mbyaja tinaaponyeeka booha. Omusajja tanoba mukazi yanoba. Ennaku zino munoba. Naye kubule nakatwa. Kituufu taaba yamuleseeyo era baabunywedde. Taaba yatabudde ekintu. Naye ate ekirala abuuse omukazi. Olaba olunaku lwajjo? Yabadde headquarters naggulu ala natula ku n'endebe tagiwuliriza nnyo. Yeebale. Saddawo nga bulijjo basooka kwabula zikusooka abeera na mama okota. Kakati abakazi ng'ekyemakuuti yabaga ku mmindi zijja boonoona n'amawuggwe. Emmindi ewanula. Emmindi yeewanula naye batufuuyira emmindi nga balina ku mawuggwe.